Kalaba TV, Kojja Mate, amawulire gentuuse nago leero ga Kulthum, yali mukazi wa Sheikh Nuhu Muzaata. Sheikh Nuhu Muzaata mukimanyi bulungi nti no yafa. Kulthum yafunye omusajja omulala gwe bayita Akram okuva e South Africa. Akram ono kigambibwa nti abadde adeetinga Kulthum okuva emyezi 2 nga Sheikh Nuhu Muzaata amaze okufa, nga naye nga tunagera mu details ezo, kigambibwa nti waliwo omuwala eyavuddeyo gwe bayita Tasha, agamba nti nno Akram baawe era babeera South Africa, nga yamuggyako ssente miliyoni 20. Miliyoni 20 ezo n'azitwala, tebalina na ssente za renti kaakati nga landlord abagoba mu nnyumba. Kyakuyiga ki kyoyiga mu kintu kino? Oba Kulthum, olina okubeera nga weegendereza okuyingira mu bufumbo obw'amaziga. Ffe nga bakojja, nga sinaba kweyongerayo n'ensonga eyo, katusooke tuwulire omuwala ono Tasha, vidiyo gye yakoze nga ali mu maziga, agamba Akram baawe yamubbye ate najja eno ne bamwanjula owa Kulthum. Katuwulire Tasha. Bampita Tasha, mpangalira South Africa, Johannesburg. Nkubiddwa amasimu enkya ya leero mangi nga bambuuza kubikwata ku mwami Akram. Akram was my boyfriend, was my man. Tubadde tubeera ffenna wano e South Africa era tumaze ebbanga, naye ekyasinze okunnuma, yawasiza omukazi mu ssente zange. Yatwala ssente zange ng'ajja e Uganda ng'agenda ziteeka ewaka. N'atuuka e Uganda, ssente zange n'azikozesa ebibye. Neze nali nsindikidde sister wange, n'azimusaba, n'amugamba agenda zimusasula. Obukadde 8 n'abumugjako. Okutwaliza wamu, Akram akozeseza ssente zange obukadde 20 n'awasaamu omukazi. N'ennyumba gye tubadde tubeeramu wano eno bagingobyemu. Akram yagaana osasula ssente ate nga nazimuwa. All I need is my money back, kyekyokka kyenjagala. Siina Akram kirala kyemwagalako, njagala kwata ssente zange azimpe. Tasha mumuwulidde, vidiyo mugirabye, ali mu maziga akaaba, agamba nti nno Kulthum, agamba nti Akram yamuleseewo n'atwala Kulthum. Akram, Kulthum, ffe nga bakojja, nze nga kojja mbawa amagezi: toyingiriranga obufumbo obulimu amaziga. Buli bw'oyingiriranga obufumbo obulimu amaziga, n'obwammwe bugenda kuggwera maziga. Ekyo kankiddemu: bw'oyingirira obufumbo ng'olese maziga, naawe oba obeera maziga. Era bwe muteewuunya mu bbanga ttono nnyo nga bitabuse ewa Kulthum ne Akram. Ky'olina okukola, Akram, oli musajja musiraamu, okkirizibwa abakazi abasukka mu omu n'abakazi abana. Kwata ssente, labirira famire yo eya Tasha, girabirire bulungi nnyo. Wasa omukazi omulala, ate muwase mu maali yo, si mu maali gy'obeera obbye, ekuba tubeera tugiyise maali haramu. Buli bw'onookwata ssente ezo z'oggye ku mukazi omulala n'oziteeka ku mukazi omulala, obufumbo bwammwe tebugenda kubeera nga butambula bulungi. Ekyo kijje ku nze nga kojja. Wabula ate bw'obeera n'omukyala oba n'obeera n'omukazi, n'obeera ng'omuwa buli kimu kye yeetaaga, n'ofuna omukyala owookubiri, kuba n'obusiraamu bwe bugamba, n'ofuna omukyala owookubiri, obufumbo bwo bubeera butambula bulungi. Kuno kulabula Akiramu ne Kulthum, temugenda mu maaso kubeera nga mugenda mu bufumbo obulimu amaziga.